Nze waso Emmanuel muli mutya kansubye muli bulungi nnyo mwena mikono gyaffe kuno okulabula okugenda eri mwena ba student abasudde nanga okusula nanga nno kuno kuvudde kuki ba student mwena gye muli ng'omanyi nti waleka ebintu byo ku campus waliwo obubbi obusituseewo ku campus ez'enjawulo atosula nanga giragiro kyekengeko ku gye wadde osula mostero oyinza okumaliza ng'ebintu by'otosigazaamu yadde ekimu. Bino nno byabaluse oluvannyuma lw'abaana abawala ababiri okwabadde Amule ne Munne Nakiyimba Goretti abasomera ku Mobuzi. Mobuzi eyeri eri ku Jinja Road, Makerere University Business School, ne bagamba Munne katugeye tulabeko ku bintu byaffe embeera mwe byasigala. Bagenda okutuuka ku hostelo zaabwe nga TV yaabwe, flat screen zaabwe zitwaliddwa, fridge, gas cylinder, mitwaliso n'ebirala nga bibbiddwa. Abaana beebuuza ani abbye ebintu byaffe nga hostelo mwe tusula. Ekikomera kijjudde, ekikoma eri kuliko n'abakuuma. Era nga kigambibwa waliwo mbu ebyafulumizo nga bigamba nti bandibanga ne bakastudians abadde bafunanza okukuuma ebintu bino batadde omukono mu kubba ebintu by'abaana. Eno si yekeesi esoose n'embalala yennyini ku Unique Hostel nayo obubbi era bwemuwa olufeerenzako bwe buti abaana bayita ababbi bayita waggulu mu ceilings z'abaana ku Unique Hostel ne balabika nti basikambula ebintu by'abaana abayizi bye bali balese mu ssomero. So sharing a clip ne munno omugambe aleme kusuula nanga ng'omanyi nti alina yunivasite mwasomera aba muganda aba mwannyoko aba muto aba mutabaniwo omugamba agire ng'agira akyekingako ku bintu bye gye bisinziira gye biri awuliziganyeko nekyasobola amanyi wamuyinza okugenda okuddayo nga ebintu bye byakola kibibbiddwa ate hostel ezo zibeeramu ebintu ebiri valuable abaana bane TV zaabwe ennungi baba ne radio zaabwe baba ne hufa zaabwe baba n'emifaliso baba n'ebikozesebwako of course gaba maka ng'omuntu mwabeera nga mwebeekuumira. So mugezi okuba nga mulondola ebintu byammwe ate obubbi buno obwekikula bwekiti wakati abantu embeera bali si nnungi omuntu wakwata ga silinda emitwalo 16 teri kimugana gye tunamusanvu nafuna muzaalyamu ewiiki fridge gyolabanga emitwalo 5 omuntu agiryamu 2 okitegeera tabaniga bagenda wala ku bintu bino. So gw'oba n'ekintu kyonga kya mitwalo 8 omuliga n'akibba ne bakimuwamu 10 n'agenda neyeeyagala owokitegeera. So mugeze kubanga muteeka ebirowoozo ku bintu byammwe ebyo ebiyinza okuba nga bibulankana mu mbeera etategerekeka bajja kubibabbako nga temutegedde people. So abaana bano bakiguddeko Banakiyimba Goretti ne Munne Amule abaadde bagenza okulambula ebintu byabwe ne babawaza nga ate Munne babibatutteko tebabisanze. So namwe mwena abasula mu zitoli ez'enjawulo ne buno mu Makerere, Kyambogo, abasomera ku Gulu wawawa mumajje musomera mulabeke ti mu supervisinga ate n'ekirala ne bananyini hostelo zino mukuume ebintu by'abaana basobole okudda ate okuddamu okusoma nga kiri mulaala kuba kati abantu bali shuwa ti mwezi mulamba teri asala ku kampasi entambula nzivu teri akkirizibwa kujjayo ebintu tuwe bitomubitegeera. So mukuume ebintu by'abaana bano kuba bera baklantsi bamwe.